challenge ki gwe nga gwe zoyinza osibirira baganda baffe abali eyo bannyinaffe nobaga nti nze nganze omuntu biki gwe byolabye Dubai ebichallenginga n'ebisobola okuinspiringa omuntu okujja Dubai? Kansoke nabisobola kuinspiringa omuntu kyasobola okugamba omuntu yenna Dubai is good, Dubai is nice, but Dubai is not heaven. Dubai nsi ndala ng'ensi ndala wezibeerawo. Dubai mulimu challenges, Dubai mulimu ebirungi, Dubai hustles. Nze kyengamba mikwano gyange abasinga obuni bagamba Dubai hustles ddala. Like hustling is real. Tuve mu bino bye twabeeramu Saudi obona fine ne Saudi hustle jeziri naye obona osasura, but Dubai there is a big possibility nti ogenda kujja obeeremu for 8 months or for a year nga tofunanga wadde ku salary. Ekyo wogende wantu nga omuganda agamba ekijja omanyi kinyaga kitono kinyaga bitono. Ekintu wokigendamu ng'okinako idea ng'okimanyi nti gundi yaŋŋamba nyinza obutafunirawo omulimu naye nja kumala nfunire opportunities weziri nene challenges weziri kyenyinza ogamutwe. Dubai is a land of opportunities. Like you can try everything as long as you have knowledge about it. Osobola okigezaako. But the bad thing about Dubai ekusomesa physically, mentally, emotionally, esobola okusomesa mu buli ngeri yonna yonna. Bwaba agent si yakubbye osobola okufuna tocha ku mulimu. Abaana bangi tukira emirimu gya wano ekisinga obungi tuli mixed up, togenda kusanga muddugavu mweru abaana bafuna tocha gundi tanjagala ku mulimu akolawo ati. Waliwo story gye nalaba Filipino yali akola n'Omunnayuganda ne batuuka okusavinga customer Filipino na exchanging orders naye nga ekigendererwa ki kugobawo Omunnayuganda so that you employing Filipino munne. So challenges zibaawo neziba tozisisinkanye mu kufuna mirimu oba challenges zibaawo, but that's life. Tolina ogenda tuuka nga kaseerezi keerere oba nga si kaseerezi. Nze kyobagamba nti kuba ne Uganda challenges. That's life. Until the bigger the opportunities, the bigger the challenges. So tojja ng'olowooza nti kankigereze ku ssente, tolowooza nti ogenda kufuna million 3 omwezi ofune ekizibu kya mitwalo 2. No, of course ogenda kufuna ekizibu nga kya million 3 kudda waggulu. You gonna need to get money from ngola salary gofuna mutono nnyo. Kati waliwo omwana eyaddayo n'agamba nze nefuna omulimu nga afuna 2,000 ngenda kuba maze ebizibu byange byonna bijja kuba kubiwedde. No, ogenda funa omulimu nga gwa 2,000 ofune challenges nga za 1,400 ojja kwetageza 2,000 omwezi otage n'okwewolayo ku neighbor nti mpolaayo nsobola osettlinga kino ekizibu. So the bigger the opportunities, the bigger the challenges, and that's where we make mistakes. Tujja Dubai nga tugamba Dubai is a land of opportunity. Chocho buli omu akimanyi n'atali wano n'ali wano buli omu akimanyi nti Dubai is a land of opportunity. But bajja tebakimanyi nti Dubai also has challenges. It has challenges. Kati challenges ezo nga bw'ozigambye, for example kati olaze nti twayinza otuuka ku mulimu n'asangayo omuntu atamwagala. Singa omuntu aba afeesinze challenge eyo, kati for example nga gwe yali ajuliddeko, oyinza muwa amagezi ki? At least kwa nga bwoganye nti kijja omanyi kinyaga bitono ayinza kikola kubanga ffe otumanya abana Uganda oluusi obusungu butukwata. Oli ate enayagala mukuba bukubi kwa waliwo mukwano gwe ngwemanyi yamukuba yamayiza katali yamayiza ali Kampala visa bagisazaamu buli kimu nadde waka. Oba okitegeera kati oyinza muwa amagezi ki? Anyway, nze amagezi genyinza okuwa buli muntu yenna ali mu nsi si ddungu lyokka naye buli muntu yenna ali mu nsi etali. Anyway, n'abali ewaka, but mostly omuntu yenna ali mu nsi nga si nsi ye. Number one, like ekintu kyensobola okusokezako nti kino kyekisookera ddala Katonda. Teri muntu agenda kumanya nga Katonda waakumanyi. Teri kintu kyogenda kola nga Katonda teyakikupulaningira. Ate ekintu kyonna oteeka mu bwongo bwo nti buli kimu kyonna ekikutuukibwako kyakuwandiikibwako kirina okubaawo okyagala oba tokyagala. Challenge wejja fukamira ku musaala omugambe ya Allah kino kizze sikisobola ndi munafu ng'omutonde nkole ntya. And ekyokubi kyenyinza ogamba omuntu like be patient. Bano abantu banyiiza si buli omuntu agenda kukwagala. Tebanaye bakiwandika nti buli omu agenda kukwagala. Ogenda sanga batakwagala, ogenda sanga batakwagala nga tebakwagala nenga tebagenda kukukosa, ogenda sanga batakwagala nga n'okukosa bagenda kukukosa. Like be patient. Try to control yourself. Manya wano woli si wa mama wanti bagenda kusiba mama wajja ku bailing. No, like anything can happen. Omuntu agenda kubailing atakwagala kakkana fuga obusungu bwo. Like tulitamu challenges nga nyingi nnyo n'ogamba banka kubo bankola ntya. Yes, kakkana fuga obusungu bwo mutunuulire. Manyi bagamba
asirise teyejjusa omuntu asobola okukucojja n'akucojja like mutunuulire until woolaba ng'akoze ekyobusiru ekisinga muloope but loopa ng'olina evidence so that wooloopera aleme gamba nti you're trying because sometimes those people beefuula ba victim naye ng'ate be babi nayagala gwe ofuuke ivo mu maaso ga boosi yeyefuula victim okitegeera like woba osazeewo kuloopa with evidence tobeera musiru like bino tubirabye firimu tuzirabye tubikuliddemu era oba osobola okuliya notetenkanyangkyogamba bya firimu no si bya firimu like sometimes film life applies in reality nawe okimanyi kati like film they just exaggerate but things do happen mu reality just wali mu firimu bakyongeramu bwongezi like kitunuulire kirabe olabe naasobola omanaginga oba sisobola and wekigaana like Dubai tugibaddemu like that's not the end of the world wekigaana ngaola okipushinze nyosobola onoonyako ewala n'ogezaako mira cause tugeze omulimu olimu gwa barista yo siye kafe eyo kaliko ebeere Dubai kafe nyingi zigulawo yes perfect timing and God ngera wengambye God katonda kakati ekirala ajja tikambuuze for example kinsanze nenzija Dubai nga bwe tubyogedde nentuuka ku ground nga sirina mulimu kubanga ekyo nkimanyi nti newe twogerera kati essaawa eno wayinza okuba waliwo ali ku nnyonyi ng'ali mu kkubajja si wayinza okuba waali ng'ali mu kkubajja nga talina mulimu ng'olwedde waliwo n'aliwo nga talina mulimu nga waliwo n'aliwo ebbanga nga talina mulimu challenge ki z'omuteekateeka z'alina osuubira okusanga mu kunoonya omulimu then na bukodyo ki bw'oyinza omuwa gwe nga gwe boolabyeyo okwo nga nti bw'okozesa kakodyo kano tomanya katonda ayinza oyisizaamu awo ofuna ku mulimu mangu sirina magezi ge nsobola kuwa muntu aludde wano mu Dubai nti tanga aludde mu Dubai nga talina mulimu nkyobaa gano ge magezi ge just kyenyinza omugamba nti togwamu suulu ka timing kino ekintu kituukawo nga katonda kubanga nga bwe tugambye oluusi oyinza okuba wali owuliddeko banno nga waali yali amazeeko emyaka ebinaga naye nze ate kuba kati mulimu okugeza ng'okwesiba mu kitundu ekimu kubanza waliwo gwe nawulira ye yaŋŋamba yali alemedde nnyo Dubai ebbanga ddene naye bwe yagenda eyo Fujairah n'afuna Jumaani agenda otuuka eyo ng'opportunity ennyingi era yali mukwano gwange nga yasoma bino byaba chef de simanya babita ba chef de party gundi chef tu komesa nga wa bakery naye nga yalemeera wano n'atuuka n'asomako ku bwakyayi ne bugaana n'akola n'anoonya emirimu nga byonna bigaanye nga naye ali wano Dubai naye bw'avaawo n'agenda e Fujairah yatuuka eringa n'ekitiibwa kye bamuwa nga balaga baamunoonya dda nga ye talabika obakitegera kati ng'amagezi ngaago omuntu osobola omuga nti akyusaamu olinayo kumalala g'oyinza omusibirira omuntu ng'aludde wano eno kyenyinza omugamba topowa nekirala abaana bajja nagamba nze najja Dubai yeah fine wajja Dubai but biganye Dubai try somewhere else gezaako ebifo byonna byonna bigaana togamba kati kangereza ku abawala abasinga like nga 70% abali wano e Dubai baba bakikubako ewalala oli ajja nagamba nze nabonaabonera nnyo mu kiyumba njagala mulimu gwa live out like wogezako live out nekigana try living like people are there and living I live very happy very nga talina nakiyogomba kudda mu live out like tolemera nnyo ku kintu nti nze njagala kino unless ng'okisomye kati nga oli tajja kweteekamu kasente kagenda asome barista nonyeja barista agambe nginonyeza okitegeera nginonyeza gibuze kati kateeka nzireyo nonyeja cleaning no that's lowering yourself but bw'oba tolina kyowaasomye kati ngaffe abajja nga tolina kyomanyi try everything gezaako ekisimula gezaako osomera housekeeping gezaako biki paka wootuka n'ogamba nti no kati kineeno oba paka woofuna then woofuna n'osoma awo woyinza ogamba nti kati mukwati tosobola kubeera chef nodda mu housekeeping ate awo obeera weesizanye eddaala kati kyogamba ajja ati katugeze bwe mba ndi muwala nenva e Saudi wajjukira oluusi sobola ova e Saudi nga nnamu akasente kange mbonyebonedde mu bwakadaama nenzija e Dubai ali bwe ntuuka e Dubai nendayira sigenda kukola bwakadaama Dubai naye nentuuka e Dubai nenoonya emirimu negimbula naye nga nalayira kati tajjukira obwakadaama bweŋŋaana bwa at least buliko waggulu kati kyongamba ate ngenda eri mu kisiimuula wansi anti kyo kyenkugamba nti don't be rigged beera
bakyogera kyusa tolemera ku kiri nti wakiwandiika mu kitabo teeka lyayita bw'onoonya wano ne wogana like ffenna tujja bwe tutyo nze sidda mu cyumba ekyumba kyankolawo ekyo ekyumba kyankolawo ekyo natuuka n'olaba nga ebyawabweru biganjukira gino emirimu gya wano baagala experience Dubai baagala experience Dubai teringa nga gunira mbu bagenda ku traininga no baagala oyina experience ate ojja experience togina ogenda binoonya bigaane sooka oddayo mu kiyumba wesetting komawo like cause the more you stay in the place the more you get familiar of it ate nga tujja tetulina kyetumanyi so beeraawo soma embeera ng'oli mu kiyumba oba ofunye ekyalive ne ofunye ekyalive out soma embeera then the more fulume ohasolinga buto nze kati najja simanyi nti emirimu gya wano gya season osobola okujja mu season nga sama nga bibi but winter opens the opportunities come back again in winter vayo mu kiyumba the more noonye like teweesibira mu kkomera nti nze njagala mulimu gwa wabweru oba njagala baweta nedda wabula ate okunyikizaawo awo katono ng'aja tebwagambye bannange Dubai bw'ojja mu sama oyinza okugamba obulamu bwange ate munaye bw'obeerayo mu winter opportunities nga bwagambye nyingi n'okusinga bw'okisuubira. Bwade wambuuza amagezi tugenyeza okuwa omuntu ali e Uganda ayagala okujja Dubai. Omuntu ali e Uganda ayagala okujja Dubai bw'obanga if you feel like you're comfortable with the money you're getting at home naye nga just oyagala kwongera like if you feel like you're having a good life at home nga just oyagala kwongerako okukyusa mu lifestyle okutambula tamama nti wanebyo njagala kukyusamuko ku environment please don't come stay there enjoy your life live your life. But younger, you're ready to hustle, you're ready to struggle, to do whatever it takes to get what you want. Then come to Dubai. Anti kati ajati waliwo nga bw'omanyi obulamu. Waliwo obulamu so okuba oli comfortable ng'ofuna ssente zo na buli kimu. Naye waliwo obulamu bwebukyuka. Kati for example oyinza obeera awo omuvubuka oli single ofuna emitwalo gyo 7. Pangisako akayumbako weeyagala toyina pressure n'ogenda n'ofunawo omukazi n'ozaala abaana kale bw'ozaala omwana n'otuuka nga ate school fees nga yesalalewo school fees yekka naye nga juka kati olina rent balina okulya balina okukola ki kati n'otuuka ng'olina okukyusa ki ng'olina okukyusa kati ku bulamu ofune ku kiddako n'okinoonya e Uganda ne kibula n'ojja e Dubai. Kati if you are comfortable ng'obulamu bw'olimu e Uganda tolina pressure ekupushinga kujja ku kyeyo. Please stay. Then abana abaja wano bafiira mu depression kama nabeera nga Uganda nga mbeeramu n'akasente mu nsawo n'akatone n'obulamu tebutambula nze emirimu gyembuze nze mpulira bintamya yali tali ready like alaba nga obulamu bwe yalimu Uganda buli far more better than obulamu bwale no bwakifaka nnyo bwakisibu but bw'oba okola like to be honest embeera gye tusulamu n'embeera gye twasulanga mu Uganda yawa neno ya kisiru but bw'oba okola nga akasente okalina oba n'essuubi naye nga togenda anyway si buli omuntu wajja buli omu abano n'emirimu gye but abasinga obungi asooka najja emyezi 2 egisooka 2-3 tebitera kuba byangu Dubai gye emyezi abaana mwebettiramu bafuna depression ne babuuka ku bizimbe ne betta biki kati bw'obanga olaba omutima gw'omunafu nga mutuufu toli ready ku hasolinga nikwadde magezi kujja Dubai oba bw'obanga oli wakujja Dubai anyway kino kikulu nnyo bw'obanga oli wakujja Dubai ng'oli mpya kirungi nnyo n'ojjira mu company not in companies recruitment company but n'ojjira mu company ng'ekuhirings nga ojjidde ku e-visa not visit visa gega amagezi genyinza okuwa omwana ajja anti kati aga amagezi ajja ati ye anaagamanya atya ng'olwedde ne system eyi nti agimanyi kubanga ye ava e Uganda nga bamulaze nti kampuni yemuleese n'omulimu egumuwadde naye agenda otuuka eno nga talina kyalina wadde kati omuwa amagezi ki n'atuuka wano nga talina kyalina ng'alina kunoonya mulimu. Olaba e-visa ne visit visa biba byanjawulo tekyetagisa nnyo because mane nagamba soma akola abeomuntu abasobola obitegeera. Olaba bw'oba wajjate ebintu nga tobimanyi kwa kati ffe ebyo nga bw'obyogera fe abazzeeko eno n'owangalirako eno ebbanga kati gwasobola obya understanding naye ogwe obadde okimanyi Uganda omuntu bamuwa ne visa yennyini nga ne visa nfu nayina omuleeta yennyini katugeze ya mwezi nga nayo nfu naye nga bamuteeddeko nti myaka 2 nga teri nayo oba okitegeera kati baganda baffe aba bali ewaka obasibiridde magezi ki
tuwunzika puroguramu yaffe n'ey'olwaleero. Abali ewaka amagezi genyinza okubasibira. Anyway, nyina kukiddamu kyemeka oba tolina pressure kupushinga genda ku kyeyo togenda, please stay at home. Hasolingira awaka paka wonofuna pressure ekusindikiriza ogende ku kyeyo. Because abaana bali eno bali depressed. Abaana mostly girls na ending up nga genza ku mulimu gwatayagala. Abaana bangi bali ku street nenga tebayagala genda ku street. Why? They expected a lot from Dubai. Don't come with expectations. Come with the hope, but don't expect. Like bigana at the first, but like tojjango lowooza nti ogenda mujjana okujja Dubai. Jango okimanyi nti Dubai nayo nsi waliyo challenges, waliyo hustles. Tobeera munafu. Okimanyi nti ne Uganda tuli banafu. Uganda onoonya omulimu, nze nali musomesa nga ndi Uganda. Naye nga oli musomesa, like kasako konna kakwetodde kakimanyi oli kumusomesa. Bakubira hello, mwana gwe noonya mulimu ne sako connect ko nja kubira ku head teacher w'egindi. Like nobeera nga olina abagenda like olina essuubi mu bantu bangi. Gundi ayinza okunfunya. Ole Dubai tekiriiwo. Olina kujja nosanga omuntu n'omuntu nga hello sir noonya mulimu wenako omanyi kwata email genda oteekeko CV. Like webityo tojjanga osuubira bingi nnyo. Like ate nekirawo tuka ntobeera munafu amagezi ge bakuwa gatwale. Bakubeera amagezi g'obutwala oba olina okulonda. Mulimu abaana abamu nga they are evil. Najja nalaba nga oli muwala bikusobedde nga bafumbirwa. Ekyokufumbirwa si kibi sijja kiremerako nnyo. Like abamu bagitwala nga option. Nze ninako omwana twanoonyako naye omulimu. Mwana gwe nkubulire eno interview wegana ngenda ku kikubo. Saasooka mutega nga ku kikubo waliyo ki? Lwaki tutawaana okugenda eno? Naye tusobola ogendamu ku kikubo. Ku kikubo n'ofunamu. Namuka tugende eyo nagamba nedda nti kati ku kikubo we wali eri nandagera nga gole ekyo so yakikola. Ne mugamba nebyo ebintu tebifuna ate like otuteekamu amaanyi mangi otuteekamu risk nyingi naye tebifuna. Nze nina omwana eyambalidde munagamba era osobola omuntu okumukolawo oti n'omuwa kalifomu n'omubako sente zonna z'abalina. Kati ate ani yamuwadde amagezi we gatileke anyway kino ekintu kikola buli wamu. Making sure nti sako y'abantu b'olina mu bulamu bwo bakuwa ebintu ebiri positive. Omuntu waba anoonya emirimu aba teyeetaaga bintu bimala mu maanyi. Kati gwe alabika bw'otyo ani agenda okuwa omulimu? No, noonya omuntu agamba toggwamu maanyi ojja gufuna. Ne gundi yaliwo ati neera yamala n'afuna. Abo be bantu baba weekumira mu kasaako ko. Kitegeeza environment ky'omukubiriza afuna environment emuwa amaanyi. Naye kati bw'atuuka nga talina muntu gw'amanyi omuwa magezi ki? Tosobola kujja Dubai nga tolina muntu gw'omanyi. Kituukawo. No, like kiriwo ekikugambe. Tosobola kujja nga tolina gw'omanyi 100% sirina. Era oyo agent akuleese aba ne gwa connectinze naye. Tandikira awo, make your own friends. Hajati waliwo abaana wano gazo kesi baziina. Ne bamujja eri ne bamugamba otuuka e Dubai waliwo agenda okunona ku kisaawe bw'ati ne bw'ati. Akuteeke mu katanda. N'atuuka ku kisaawe. Awo wennyini. Nga tewali agenda munona nga teri amumanyi agenda okuddamu okuba ku masimu g'egenti na buli omu yenna nga tebiriiko. Ng'obulamu alina bota kuba waliwo kesi gye nali mpuliddeko. Sandi yagadde kireeta nnyo naye nti ne bwe yagenda eri bali abalina omumuyamba oli yamugamba kwata zino ssente waliyo akafo bakayita baniyasi waliyo bannogenda eyo. Kati omwana ng'oyo atalina muntu gw'amanyi yakutte ssente ze n'aziteekamu yakoze eki omuwa magezi ki? Ask around. Si buli omuntu ali evil ate si buli omuntu ali radio. Ask around but kiriwo kiti ask around buuza sanga omuntu gwolaba nti Munnayuganda muno mubuuzeeko akuwe ku magezi naye era si buli magezi ge bakuwa nti olina ogakozesa Hajati ekisooka wano okimanyi Abannayuganda ku Bannayuganda kiriwo kiti bwakulaba nga tolina kyomanyi agenda kugamba nfunye omulimu olinamu ssente mmeka agenda sooka kutagetinga kubba mulage nti tolinayo completely at zero tolina wadde olina kuyambibwa buyambi anti bw'anaakulaba ku zero agenda naye kugamba nze sina gye ngenda kukutwala ng'ogenda kumulala olaba ajja okumubalaga nti n'olina ssente ensonga lwaki batubba ate ekisooka wano buli boolaga omuntu nti toyinaamu mugaso wadde bakulekawo bulesi kati omuntu oyo nga bamuleeseewo talina ggezi talina kyalina omuwa magezi ki atandisa ate obulamu ku ddungu kuno nga bw'olimanyi kubanga nawe nkimanyi waliwo challenges wali osanzeko ku ddungu naye bagamba amagezi g'owa muno tomanya wano olaba nitubyogera wano
niwe luwasi jajja okugalaba oba myaka 5 oba 10 oba wa oba leero oba enkya nga gwobyogedde ng'ebyokusaaga naye nga magezi gamukolera kubesingirako eyo kesi gyogambye nti bakulese ku airport bakusulawo tolinawo otandikira kambe singire ku kesi y'omwana gwe balese ne bamusuula mu katanda ne bamubako commission talina kyakulya talina kiddako mu katanda awo nnyininyini woosula bwe baba tebakutadde mu partition mu katanda awo nnyininyini woosula waliwo abaliwo tuula bannyonnyola bagambe kiriwo ekiti newe kiti mwabo bonnyonnyola mugenda kubaamu omu si bonna nti bagenda kuyisa bunye of course abamu bagenda kwagala okukoza abantu balaba nga oli vulnerable baba bagala okutekinga that opportunity to use you mu ngeri gye babeera bagala okukosa mu yonna yonna naye si buli gwonnyonnyola nti agenda kwagala okukosa mujja kubaamu omu ajja okugamba gezaako kino gezaako ebiyumba gezaako part time kati bwakusuulako b'okukikuba nanti kyenkugambye si buli agenda okuwa amagezi nti olina like amagezi mangi nawe kenyininyini magezi mangi ge bakuwadde nojja nononya omulimu ne gukubenga agenda mu typing because ebiseera typing yaliwo ogenda mu typing but you couldn't go there like sense amagezi gofuna sense nga mubuuza omulamu gamba kati gozeemu okufuna omuganda gundi yangambye nkolewe nti olaba otya mpulira sikyagala mbadde njagala ekisingako awo gyokoma ogenda ng'obuuza abantu abo abakuliraanye gy'obeera ogenda okukoma n'okukola ki n'okumanya n'ekirala ensobi gye tusinga okukola twesibira nnyo mu butanda sijagamba nti okufuluma ewero Dubai kirungi si kirungi because poliisi ekwata mu bilioni ebitaliyo but still oba olina okunoonya okukyusa ku environment tosobola kufuna kirungi mu environment emu oba olina obulamu olanga buganye gezaako okukyusa ku environment fulumamu okawungeezi tambulatambulamu kawo osanga munaganda omukwano oli okyambale njagala kubuuzako ekintu tosooka kumwadresa nga omulaga nti oli bubi kati bemba nga noonya munalina omulimu olina amagezi tigoyinza okumpa bwolaba nga akutute direct nina agent anoonya omulimu olalako emirimu gye gya commission olina commission we scam fine emirimu egisinga nina obungi Dubai gya commission but oli walaba ng'olina sente agenda tekinga that opportunity anyway ekikulu like okwogera ebingi si gye answer naye ekikulu kirimu ekiti nti buuza kyenjala buuza ekyokubiri tutunulidde nnyo ishu y'obutaba na mulimu ng'eyo weeri naye waliwo ne ishu ya visa ogyogerako ki issue ya visa ereddayo ku mulimu bw'ojja nga visa yo ekyali mpya make sure ofuna omulimu egyo emyezi ebiri but sometimes most of the times kigaana anti ajati nomala kankusalemu ekirime katono ogambye mbu anoonyemu egyo emyezi ebiri kankulage kino nti ffe ewaffe obeera e Uganda ewamu nga tewali wali akupimiddeko nti okubeera ewamu olina okubeerawo ebbanga bweri nga gwokimanyi beebaka ne banywa ne bakola tewali akupimira kati omwana ajja e Dubai nga tewali yali amugambye nti Dubai okwebaka n'okubeerawo bakukupimira oba okitegeera abamu ajja n'okujja nga n'ebya visa bye tabimanyi nako wadde tamanyi nti ne visa gy'alina oba ya myaka 2 wabula yamanyi kimu najja e Dubai katugeze omwana singa ajja ne yeesanga nga visa ye gy'alina ya mwezi gumu oba ne yeesanga ng'ali mu university naye ng'alina onoonya omulimu jjukira bw'oyingira university batandika okukutiisa mutogenda wabweru bajja kusiba poliisi ejja kuyolodde e Kampala biki kati omwana ng'oyo oyinza muwa amagezi talina visa talina mulimu kyokka ng'ate kati ebyo byonna alina obyetaaga kati omuwa amagezi ki ne challenge ki zayinza osuubira ne solution z'omuwa okukivuma kyenyinza ogamba omwana ali mu mbeerawo ekyo obutaba na visa wanene Dubai it's not the end of the world si kirungi kibi it is so depressing like abantu batandika okusosolera emirimu batandika okulonderawo emirimu kitulina ogendako baba bayita bakaliwale si kivumo like kyebabayita kaliwale emirimu gya kaliwale katina naye obutaba na visa it's not the end of the world people have been here for years and years and years nga tebalina visa naye nga bakola omanya nti kati sirina visa webanga eweddeko wiiki emu esooka oba okyasobola ofuna omulimu gwa visa kampani yo kyasobola okujja sigala ng'ogezaako okunoonya emirimu bintu byagezaako naye nekirala omuntu watuukamu eyo embeerawo ekyo aba yetaaga someone like a comforting someone though bibuzaabuza oli asobola okujja nga is a comforting naye nga is an opportunist
ng'ayagala kukwabula. Yeah, ng'ayagala takinga that opportunity. Lwaki abakazi bo balowooza kankubuzeemu kino? Sokoleke lwaki abakazi bo balowooza nti ekyo kituuka ku bo bokka? Gwe kyogamba abalenzi bo tebakiyitamu. Nabo babakozesa golooza bameka bentegeddeko nga nabo babakwabula. Kati bonna bawa amagezi ng'obasibirira wamu. Yeah, era sigambye nti mukazi. I said I'm comforting someone, not an opportunist. Okitegeera. Or like funa omuntu like tuula abantu banyonyole bannaye embeera eriwo ekiniweeti ne kati nkoze nti sometimes anyway kitiisa si kibi but tolina ate kugwamu nnyo so because era abantu babadde wanene Dubai bameka bali wanene Dubai nga tebalina visa emirimu gyegiri gya kaliwali ng'oli naagufuna like yeeya gezaako okumanya abakaliwali babeerawo batya n'omanya nti kati mba bakaliwali mbeerawo bwenti ne wenti but mukama waaba akuyamba era ofuna ogwo omulimu visa eddamu nekomo like fines bazikola fine reductions biki nebiddamu nebiteera so don't be comfortable nti oli mu overstay but still don't be afraid nti oli mu overstay. It's not the end of the world and overstay sigenda agigendamu ng'akyeyagalidde sokolindeko gwe kino ekintu okyogerako ng'okimanyi manyi bagamba kikijja omanyi kikutwalako bitono gwakimanyi kati okyembulesinga noga overstay tebintiisa naye twogera kwoli nga famire yonna yatudde sokoleke malirize katono famire yonna yatudde n'esonda ne bamuleeta bwe bamuleeta katugeza oluusi alina n'omukazi n'abaana n'atuuka wano kyasoose osanga ng'omulimu tewali abeeka bo bamanyi omulimu alina agenda okkizuula nga ne visa talina ekyokusatu agwa mooli omuntu gwe twagambye e Kampala tewali kintu kyabadde amanyi mu bulamu bwe oluusi nga n'omulimu gwabadde akola e Kampala mulimu ojjawo yagumufunira abadde ayambako ku dduuka kutunda ngoye sokolabe ajati kuyambako kutunda ngoye nga bw'oyimanye b'e Uganda kati azze wano e Dubai bamugamba olina okusituka otandika ogenda onoonya omulimu agenda otuuka nga wali okusasula metro wali okukola kino wali okukola kino talina ssente talina kyalina njagala omwana oyo omusibirira entanda ey'okumuzzaamu amaanyi engulu oyinza mugamba ayinza kukola solution ki ne challenge zasuubira ayinza kusuubira sanga challenge ki kyenyinza okugamba kiriwo ekitiye ekyatalina ssente ekiteri ajja wano Dubai ng'alina ssente but ssente tuzeetaga like we need money nekyo olina bw'ova Uganda ng'olina emigugu kosi fena tuvayo nga tulina emigugu naye ova Uganda ng'olinako load za rent bisimira mabanja biki put yourself first. You're the engine. Oba toli mulamu as the center your rent amabanja ge babeera bakuwola rent biki tebigenda kwesasula. Put yourself first. Gwe engine so komanye how am I going to live this life? It's so depressing binyigiriza bikola bitya but so komanye ngenda kuva ntya mu bunene obulamu bwakisiro naye nino bovaamu at the end of the day nosasula gali amabanja but tosooka kulowooza ku mabanja ebiseera singa tugenda twenyika nnyo mbirowoozo bamanja gundi amanja kati ngenda konta school fees wabana omwana Uganda watasoma abeerawo Uganda kisobokera ddala omuntu okubeerawo nga tomusindikidde ssente n'abeerawo ne batafanjala. Put yourself first. Noonya engeri gy'ogenda okuvaamu eyembera sigenda gamba mbu ogenda kubeerawo oti nga tolina ssente no wano e Dubai buli wootambula weetaaga ssente but kikuzaayo ku kiri kinagambye abantu abali around you kankubirako story emu yatuukawo ku mukwano gwange like namulagirira agent mumanyi naye nga omanyi agent we Uganda agent nasindikira abaana bafunire emirimu agent kuyasindikira ssente wene Dubai n'amuba ssente naye agenda okumuba ssente ng'oyedde omwana ali ku nnyini najja n'atuuka yali alina tuukira ku mulimu mu accommodation za mulimu yateziriiwo bambi agent yakola yatuyamba n'amufunira awo okusula naye we yamufunira okusula nga balina kusulawo mwezi gumu bali abaana bana balina kusulawo mwezi gumu agent n'agezaako abafunira emirimu awo egyamangu n'ebigano we Uganda nowena ojjukira yabyo ssente n'adduka n'ageza kujjukira naye we Uganda naye tamanyi like amanyi naye tamanyi 100% nagamba abulire kiriwo kiri nti muyiye ngenda basindikirayo emitwalo 5 nze commission mweyiye Joshua I'm so sorry naye yali nakyamanyi nga gyali ali wala tetweri kumpi nga nkola sigenda agamba nti bagenda muwa obudde wange 100% no
naye nze kyenakola kinalaba kinayinza okukola kwe kumulagirira aba agenti abatuufu n'engeri entuufu gy'alina okufunamu emirimu nakumulagirira aba agenti abakyamu babeota omuntu wajja n'akugamba wati like olaba nga issue ye eri nnyo ku ssente than the mulimu oyo tomuwanya obudde gurupu entuufu n'enkyamu zibeera bwezi gurupu entuufu ssente ozireka wa adimi zo waliwo gurupu enkyamu ngera nazo ssente ozireka wa adimi nga ne adimi y'omu kwaba abafere olina okumakinga sure nti omuntu akuwadde gurupu gy'ogenda oteekamu ssente omwesiga olina omakinga sure nti sokolindeko aja no anti kati ogendako katono oyogedde ku gurupu kyeki gurupu ye abaana bakuleetinga whatsapp groups ez'okunoonyezaamu emirimu mulimu eziri tuufu eziri genuine mulimu n'ez'abafere some people ene omuntu wajja wanene ku Dubai wiiki emu bbiri nga tolina mulimu ebyo nabo omaze obitegeera gurupu entuufu making sure nti omuntu okuwadde gurupu gy'ogenda okunoonyezaamu emirimu omwesiga 100%. Nze kyenakola oyo omwana we yajja namuwa gurupu ze nesiga nemugaa gye nkuwadde gy'oba okozesa gurupu ajati njagala tugende mpola jjukira tuli kati Uganda tetutamanyi bintu bino gurupu oyogera gurupu nemuwa gurupu n'ogimuwa otya sibitegeera WhatsApp group like everyone know WhatsApp group n'omusharinga link n'omugamba eno gurupu bapostingamu emirimu omuntu wapostinga omulimu genda mu inbox ye mubuuze details eziri ku mulimu nakyo ekyetaagisa okufuna ogwo omulimu nemuwa ezo linki zezo gurupu ndoza WhatsApp group lwe mwagimanyi nayezo zibeera basically kunoonyeza abaana mirimu kitegeeza waliwo opportunity nga omuntu asobola onoonya omulimu via WhatsApp yeah most of the Ugandans emirimu gye bagifuna via WhatsApp though giwajja commission anyway mulimu nesitaliza commission nali nzirabyeko but I'm not 100% sure nti ziri genuine kati singa olwo omwana aba talina commission nanti bangi babeerawo nga tebalina commission awo obulamu bukalibwa mwana without money so simanyi naye nga oba olina omakinga sure nti obeerawo kati awo magezi ki g'omusibiridde talina commission omulimu agwagala sente baazibba bubbi singa ali aziina yandibadde aziteekayo naye nga baazimubbako bubbi Katonda saba kama kusembeza abantu abalungi sobali ku mulimu gwalina nti yagufuna na commission genda ku interviews ezo tambula noonya interviews walk-in bisi bitegeera akati katusibirire katufundikirire wano olunaku lwaleero programu yaffe ndowooza olundi ekitundu ekinaddako batayi baffe banakituwa olundi